Yes, ku PROJOURN Media atemato chadachi baze bavuma Bobi Wine kwotadde n'okuvola famile ye na ye chadachi ate nabo basasuddwa. Bobi Wine nnono oyinza okumwerijjako na ye ne weerabira ekintu kimu nti omusajja ono ebyaddala amasanze galiko aliko n'amafuta aga Katonda. So ti Galaxy oba fenna gye tumanyiga Galaxy FM eyo page tugimanyi ku Facebook ebadde n'abantu abasoba mu 1.2 million followers nga bona bagigoberera naye ebintu nga byesinga postingako webatetaddeeko bakazi bakunamye bakazi ng'eswaza abaka abakyala abamu ate mwatu etekako Bobi Wine ebe kuba Bobi Wine naddala ebintu byonna bibaba bamwogerako buli ayogere kibi ate mwatu Galaxy ebe ekipostinga naddala nga akyogedde ku Bobi Wine. So onako olweggulo bagenze okeera nga mwatu bagenze bapostinge ebintu byabwe era ebivoola omukulembeze w'abantu bagenze okwekanga ng'ate omukutu gwabwe ogwa Galaxy FM ku Facebook ng'ate teguliyo era nga kigambibwa okuba nti Facebook ye yadeletiinze omukutu ogwo yagudeletiinze ng'era ebalanga ekintu kimu okuba ng'ate batambuza nnyo nudity naddala mu baana abato. So y'ensonga lwaki ate mwatu bagiddwayo naye nga bino byonna biva abaana ba Nuupu bo basanyufu bagamba nti bamaze ebbanga nga batuvoolera omukulembeze naye yesaawa nabo bakisasulire PROJOURN Media.